Hello people of God, I greet you in the name of Jesus. Yesu afuga obulamu bwaffe. Abantu gye bakaayanira mbu simanyi biki tuli mu badikiteeta. Ffe Yesu ye dikiteeta, obulamu bwonna yabutwala. Hallelujah. I'm going to sing this song with my colleagues. It's called Nsubira Birungi Byerere. And I want to expect great. You know, the bigger you expect from God, the bigger He becomes in your life. The bigger you see Jesus, the bigger He manifests in your life. So I believe that God is going to manifest big. He's going to bring big things right where you're seated. Hallelujah. Bambita sekamate ndi muganda. Woba olina ky'osuubira okuva eri Yesu, woba olina ky'osuubira okuva mu ggulu, kigenda kutuukako mu linnya lya Yesu oba okkiriza. Hallelujah. Suubira birungi byerere, suubira binene byerere. Ndi mutwe nina Yesu nammemu bw'ati. Suubira birungi byerere, binene byerere, byerere. Suubira birungi byerere, suubira binene byerere. Ndi mutwe nina Yesu nammemu bw'ati. Suubira birungi byerere, binene byerere, byerere. Suubira birungi byerere, suubira binene byerere. Ndi mutwe nina Yesu nammemu bw'ati. Suubira birungi byerere, binene byerere, byerere. Enajayisaba mulina tebabula bakoma nkuwa bujulizi. Agabirira byakoma tebiwa bya debate tetagabirako kizibiti. Bisikiriza oli Katonda w'abalina omubiri tolemwa wogulumiza tosoka kwebuuza. Ebyobutuukirivu n'okunoonya obwakabaka bw'olubimala ebirala kwemiisa. Emirembe gyompa gye gingezeza newensiba nasisalawo eyiti. Hangover y'omukwano gw'erina sayidi effect ki okujjako kumwenyamwenyamwenya beebuuza bye tukozesa tubiri oba tunywa binywe gabalemye kusoma matayo ate beewuunya kye kituwaga abalala kye batalina gabalemye kulokoka. Nja kikuba emmotoka nja givuga buli wamu wenjagala njagenda si ekyo nja kikuba nja givuga emmotoka nawaddi nja zifuna. Suubira birungi byerere, suubira binene byerere. Aya ndi mutwe nina Yesu nammemu bw'ati. Suubira birungi byerere, binene byerere, byerere. Suubira birungi byerere, suubira binene byerere. Ndi mutwe nina Yesu nammemu bw'ati. Suubira birungi byerere, binene byerere, byerere. Oli Katonda w'abalina omubiri tolemwa wogulumiza tosoka kwebuuza. Ebyobutuukirivu n'okunoonya obwakabaka bw'olubimala ebirala kwemiisa. Emirembe gy'empa gy'ogingezeza newensiba nasisalawo eyiti. Yimusa amaaso gange gy'oli eyo ogolola omukono gwo gye ndi eno. Waliwo abanyooma bankubisa amaanyi nze njagala mbakubise bujulizi. Ate bwe bakuyita tobawulirawulira byangezeko. Abanjiganya bachunye balwazaga balabe balabe kababotone nze wonjune onsukulumye onjunenga uliza. Oli Katonda w'amagye atasosola amawanga ne gye buli eno nkwewuunya. Wampita linnya lya kika nti Sekamate woominga woominga. Osoze kumpa hiti ozaako fulayiti ate ozzeeko masidisi. Okoze binene byokka nsiiba ndeeka neereka eyo banneyiba beekyanze natandise okuyika okwogera olukyayina. Mu mikwano gyange ataddemu abadinka sinakyusa aduresi naye nsuubira okusengukira ku Kirumira Road. Bansaliza bayitawo nga bafulumula Mukama ntuse okumulugunya kwange. Omukisa ogutalina buyinike gwe bonfukumulako gukukamize ente. Suubira birungi byerere, suubira binene byerere. Woba olina ky'osuubirawo mu ddiiro lyo kisuubire mu linnya lya Yesu w'okitegeeza. Suubira birungi byerere, binene byerere, byerere. Suubira birungi byerere, suubira binene byerere. Ndi mutwe nina Yesu nammemu bw'ati. Suubira birungi byerere, binene byerere. Wuliriza. Wampita linnya lya kika nti Sekamata oteekawo erinnya lyo woominga.
asose kumpa hiti oba gwagenda asose kyonna kyasoose okukuwa alina kyazzaako ekinene si kyekyo kyonna Katonda kyasoose okuwa kyazzaako kiba kigenda singawo mukitegeera nzuwulira asoose kumpa hiti kati gwasoose kuwa ki asoose kuwa bulamu azzaako visa ogenda kutambula amawanga mu linnya lya Yesu gwasoose kuwa ki akuwadde eddoboozi ogenda funa ssente bakuyita eddooni ebyo byazzaako ate gwe akuwadde ssente onagenda kumpa ssente aleluya suubira birungi byerere suubira binene byerere ni mutwe nina Yesu nambemu bwati suubira birungi byerere binene byerere yimusa amaaso gange gy'oli eno ogolola omukono gwo gye ndi eno waliwo abanyoma bakubisa amanyiza njagala mbakubise bujulizi ate bwe bakuyita tobawulira byange nzeka abanjiganya bacunye balwazaga balabe kababotolenze onjune onsukulumye onjunenga kubanga nsuubira haleluya mukama yeebazibwe oluyimba olwo buli kigambo ekirimu nali nkitegeeza era wobanga Katonda gwokkiriza munene ne byagenda okukola mu bulamu bwo bigenda kuba binene abantu bagenda kukulaba bagambe tulagirire Katonda wo gyali mukama yeebazibwe ya bampita segmento omusomi wa Matayo the boy picking if he had mama son of God makondogo ma sacrifice matome misi no more agogo namanya gange mukama yeebazibwe ndi musajja mubuulizi wa njiri naye mpita mu nnyimba haleluya luno yimba lugamba nti okulokoka kwange tekwansala tebyansala haleluya era njagala okikakase neyo gy'otambulira mu kkuba abantu bategeera ndagenda kukola ekintu mu bulamu bwo neyo gy'otambulira bagambe nayo ono ye tebyamusala batusekereranga naye Katonda atukoledde ebyamaanyi ani yali amanyi nti nange ndibeerako ku TV haleluya nze ebyokulokoka tebyansala gwe simanyi mwe byabasala mulaba wetunyirira toyinza namanya tutubadde kulokotawuni haleluya bino bye mulaba nze sabiri kambabuwe wakiri mugume byonna byonnino yo yeyabimpata kyampa byonna byenjayagabirira akyalya amulisiza mukizikiza bataala ne koronavayirasita bino bye mulaba nze sabiri byennina bujulizi kambabuwe wakiri mugume byonna byennino yo yeyabimpata kyampa byonna byenjayagabirira ate nkyalya amulisiza mukizikiza bataala ne koronavayirasi kyankangatiisa mukama ye musumba wange setagenga mukama ye mukumi wange sekangenga angalamiza andisiza anzikusiza ansukulumiza oyo mukama ye musumba wange setagenga mukama ye mukumi wange sekangenga angalamiza andisiza anzikusiza ansukulumiza n'olwekyo tebyansala ebyokulokoka tebyansala tebyansala ebyokulokoka tebyansala ekyama kyenina ye mukama nono ebyokulokoka tebyansala nze nanywerera ku ye tebyansala ebyokulokoka tebyansala ekyama kyenina ddamu tebyansala ebyokulokoka tebyansala nanywerera ku oyo tebyansala ebyokulokoka tebyansala ekyama kyenina tebyansala ebyokulokoka tebyansala nze nanywerera ku Yesu no ebyokulokoka tebyansala uliriza. Pull up on your knees, take it easy. Bad mind people stress away, can't believe it. In the middle of the mingo situate. Pull up on the father right away anyway. And you miss Soula Mugwen kun you miss her. I want me say kawan in solo vesa. In the same way, he can make a way when there seems to be no way. Namuwa mutima samuwa nguzi, namuwa mutima sagula muti. Chidemu. Namuwa mutima samuwa nguzi, namuwa mutima sagula muti. Atuchidemu. Namuwa mutima samuwa nguzi, namuwa mutima sagula muti. Namuwa mutima samuwa nguzi, namuwa mutima sagula muti. Tuchimbe. Namuwa mutima samuwa nguzi, namuwa mutima sagula muti. N'olwekyo ngambye tebyansala ebyokulokoka tebyansala tebyansala
ebyokulokoka tebyansala ekyama kyenina ye mukama no ebyokulokoka tebyansala nanywerera ku ye tebyansala ebyokulokoka tebyansala ekyama kyenina ye tebyansala ebyokulokoka tebyansala nanywerera ku ye tebyansala ebyokulokoka tebyansala wuliriza ebyange byali byasobasoba dda ewaffe nate twasoma nedda bibadde byakuwaguza buwaguza ye yandaga kisabusa ebyange byali byasobasoba dda ewaffe nate twasoma nedda bibadde byakuwaguza buwaguza ye yandaga kisabusa wuliriza ebyange byali byasobasoba dda ewaffe nate twasoma nedda bibadde byakuwaguza buwaguza ye yandaga kisabusa ebyange byali byasobasoba dda ewaffe nate twasoma nedda bibadde byakuwaguza buwaguza ye yandaga kisabusa oyo mukama ye musumba wange setagenga mukama ye mukumi wange sekangenga angalamiza andisiza anzikusiza ansukulumiza ku balala mukama ye musumba wange setagenga mukama ye mukumi wange se nze angalamiza andisiza anzikusiza tebyansala ebyokulokoka tebyansala nanywerera ku yesu ebyokulokoka tebyansala ekyama kyenina tebyansala ebyokulokoka tebyansala nanywerera ku yesu ebyokulokoka tebyansala ekyama kyenina ye mukama haleluya tebyansala ebyokulokoka tebyansala ekyama kyenina ye mukama njagala nawe ogezeko yesu w'onaasalawo n'owa kristo obulamu bwo tugenda kwejjusa n'omulundi n'ogumu kubanga mu yesu waliwo omuyimbi munange aga nti mu yesu mulimu waaka naye ebinene n'obujulizi bwe tulina mu yesu bwe tufunidde mu yesu bukwatikako mu sitaani teri mirembe sitaani ajooga amanyiira ate aswaza sitaani asobola okukumanyirira mu bugagga bwo n'akuvulugavuluga wenna n'obanga ekitagasa nobeera ng'olina ssente zo naye nga teweebaka ng'abantu bakulaba nga watereera naye ng'obulamu bwo gwe kenyini omanyi kyekikunyiga naye wojja mu yesu gy'ofunira emirembe kyava akugamba nti mujje gye ndi mmwe abakooye nange n'abawummuza kiba kitegeeza waliwo ebiba bituteganya naye yesu yatuwummuza tufunira emirembe mu yesu ne tugejja layini eyasoose ebadde gamba nti ze ne wensiiba ennaku ana sisalawo iti haleluya ebyo bibeera mu yesu yekka haleluya haleluya. Let's appreciate these guys. These guys are so wonderful. Thank you, the vocalists. Thank you so much. You guys, I salute you. Mukama yebazibwe. Ya obuzibu bwetulina nti abantu abalaja bebeera ne addictions z'enjaga n'emyenga ate ffe tubeera addicted mu muziki. Kati era mpulira ngenda wulira obusungu bungi nnyo kuba luno oluyimba lwe lugenda osembayo. Naye ngenda wulira nnyo obusungu nga ndaba ba Prince Nick bajja wano. Mukama yebazibwe kuba wanyuma nga muzeeyi walemedde ku ntebe nange njagala alemerawo naye era kigenda kuggwa naye kati noyimba lwengenda oyimba yali saala gifuna nga tuyingira 2019 nga ndaba ndi muvubuka ali mu kanisa naye nga nina ebivuyovuyo byendi munzaavuya nga wenyimuka wewa bagamba musabe ffe tukulemberaawo nga twogera ennimi naye nga ate woddeeka byoyitamu woddeeka byobaamu tebitegerekeka bulungi nga singa Katonda bisizaamu tooki bw'ati n'ali mu nsi oba oli awo abanga akusinga naye ate ekirungi nti tubeera mu kisa nga tetuvaawo essaala eno njagala oluyiba luno lukwate ku buli muvubuka ali eyo ng'oli mu kyaki naye ng'owulira naawe olinga atanywedde bulungi osabe Katonda aleme kuleka kuswazibwa oluyimba luga nti tondeka kumeesinga Katonda waakulaba ng'ogenda kumeesinga ate si akutumira omubaka ate si abeeko malayika gwakusindikira oleme kumeesinga oleme kufuuka kisekererwa si muvubuka yekka naye buli muntu aba alina essaala eno Katonda aleme kufuula kisekererwa obeere naggwano mu linnya lya Yesu omwana Katonda omulamu Katonda tagenda kuleka kisekererwa obwo bunnabbi Katonda tagenda kuleka kufeyiringa mu bulamu ogenda kubeera successful Katonda tagenda kuleka kufuuka kisekererwa haleluya
Wayogera n'agamba nti nno banajjanga gye muli naye temugenda gye bali. Kiba kitegeeza he is so sure about what he's going to do in your life. Nti kyagenda okukola mu bulamu bwo egenda kubeera attraction. It's going to be a magnet that is going to attract others to him. So after this song, I expect every youth out there to be a light. Hallelujah. Ah, yeah, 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 yeah. Regimento musome wa matayo. Toneka kumesinga, toneka kufeilinga, toneka kufuka chisekererwa. No, toneka kumesinga nana, toneka kufeilinga Yesu, toneka kufuka chisekererwa. Hey, tuchidemu. Toneka kumesinga, no, toneka kufeilinga, yeah. Toneka kufuka chisekererwa. Hey, wapilira nze kulaba sanyu wazukira mbapono kufa. Wamponyana gasujja lwa kiboko se wakubibwa. Kati sikyali mu kizikizo oli musano njakira tomanyi yaka. Oli musajja nabakyayita yaniriza bakyewaggulanga nze. Omanyi byebya besirya tobimpa Yesu loli nayo nogofalesa. Onjagadde bwagasinze yali tayagali katosikizanga ku mukwano gwo. Sangala kuva mu kiravu kyo mu kisa kyo mu kubeera wokwo. Era we mbasiterera sunda obwongo bwange enterere. Toneka kumesinga, toneka kufeilinga Yesu, toneka kufuka chisekererwa. Toneka kumesinga, no, toneka kufeilinga, toneka kufuka chisekererwa. Amazima gakawa tambulira mu bulimba nesiriwaza. Bible ngisoma bulungi nze Yesu lise ebya sitani yanke nemba nemamaza. Neyogeze nnimi naye mutima nvunda. Chokabanda babalaba Leviyani tuli mu worship team petuleta zisitwako totunyumiza kigambo kitumagiza. Ayayaya boboka bomukisa simbalayini na Yesu guno gwa beatitudes. Ebinsikiriza bingi nebinzija waawo mukubeera wokwo. Naye ndi mwana wo wayogera tolindeka kuba poloma kudimwa. Sijja kugwa toneka kumesinga, toneka kufeilinga Yesu, toneka kufuka chisekererwa. Toneka na toneka kufeilinga Yesu, toneka kufuka chisekererwa. Uliriza nagakawa tambulira mu bulimba nesiriwaza. Bible ngisoma bulungi nze Yesu lise ebya sitani yanke myemba nemamaza. Neyogeze nnimi naye mutima nvunda. Chokabanda babalaba Levirandi tuli mu worship team fetuleta zisitwako totunyumiza kigambo kisumagiza. Ayayaya boboga bomukisa mbeera kulayini na Yesu guno gwa beatitude. Omanyi omukisa gwa beatitude? Omukisa gwa beatitude gwe guno. Blessed are those who will hunger. Blessed are the poor. Blessed are the sorrowing. Ezo beatitude ezo. Ogosigwe mukisa abavubuka gwe baagala. Blessed are the poor. Ani abeera omwavu. Tebagwagala naye ate baba bagamba nti mujje mufune omukisa be basooka kuki. Babeera mu church nga bali mu worship team ekigambo kitandika nga bafuluma. Boogera ennimi naye nga munda yaabwe bakola ki? Bavunda. So obanga oli muvubuka luno olimba lulwo. Amazima gakawa ntambulira mu bulimba nesiriwaza. Bible ngisoma bulungi nze Yesu lise ebya sitani yanke myemba nemamaza. Neyogeze ennimi naye mutima nvunda. Chokabanda babalaba Levirandi tuli mu worship team fetuleta zisitwako totunyumiza kigambo kisumagiza. Ayayaya boboga bomukisa simbalayini na Yesu guno gwa beatitude. Ebinsikiriza nebinzija mu kiravu kyo ne mukubeera okwo. Naye ndi mwana wo wayogera tolindeka kuba poloma kudimwa. Tuyimbe fena sijja kufa toneka kumesinga, toneka kufeilinga Yesu, toneka kufuka chisekererwa. No, toneka nze, toneka kumesinga, yeah. Toneka kufeilinga, toneka kufuka chisekererwa. No, toneka. Hallelujah. Ololimba sala ya amaanyi nnyo ekwata ku bulamu bwange.
Mukama yeebazibwe. Hallelujah. I thank God for the presence. Thank you so much for watching us. Thank you. Wow, Mr. and Hanke. wawes. Nze mbadde on the same looko Tubadde tukyanyumirwa nga naffe. tukyanyumirwa tukyakoona emiziki Wow. mwana okuba obuntu Mukama mulungi. Awesome. Segmental. Sebo. Let me start right there. Why segmental? Yeah, segmento has two meanings. segment Segment naye in And Latin. mental. In Latin it is segmento. Okay. It means a part of something great. Ke kakodyo. A part of something great. onina Kakati ekyo nno nakizuula olwedde erinnya ndirina. Nga kitegeeza kwali kubikkulirwa naye nga in the first place segmento is an abbreviation. Okay. It means sent to give a message for nations to obey. Segmento is an abbreviation to mean sent to give a message for nations to obey. Yatumibwa okuwa obubaka bw'amawanga ate gamuwulire. N'omusajja muzibu. segmento waliwo group gye naliko emu one of these whatsapp groups abayimbi naye nga bakuyita segmento omusomi w'amatayo kati awo ekyo kyo kitegeeza ki obadde okamanya ka segmento yeyanjudde n'okweyanjula wano segmento omusomi w'amatayo right. era nakalabye ne ku gundi ezimu nga mpuliriza omusomi w'amatayo kubikulirwa ki okuli awo. Segmento omusomi w'amatayo bayibuli nnene erimu ebitabo bingi oba 69. Nali sobola kugamba nti omusomi wa bayibuli. Okay. Naye ng'ekitabo ekyasinze okumanyikibwa nze muli ndowooza nti Matayo. lwaki bwatu balowooza Kuba yenjiri esookera ddala yenjiri esookera ddala mu kitabo. Of the Gospels. Kati nze nayagala okwetuuma nti omusomi w'amatayo okulaga nti ndi musomi wa bayibuli. Naye eri omuntu ayinza obutantegeera bulungi nti omusomi wa bayibuli nga kanokoleyo at least ekitabo kimu. nezikiriza akuvumemu kababa koyina amagezi mangi byogera Kisa kya Katonda. Oyina gonzijukize yangamba naye mbwa gwoyimba. Ng'ataasose Ate yali mulokole. He talks a lot of wisdom. Very true. So, Segi, tell me, I've listened to your music. By the way, our lines are open. Let the numbers be on the screen. Yes,